mwabale kwe kumira kumukuto kwe ganan lifestyle ama nyanzi sega wa moreshidi chitalo nyo abalambuzi babiri munange bagenze maso nokubera ngabatibwa olunako rejo kuno kwabadde ko omunganzalwa ya Bungereza omulala wa South Africa ate ne guide wabwe nga ye muna Uganda bano batiddwa nemuroka yabwe ne bagitekera omuliro ababa se tebannaba kubera nga bamanyikwa era betulinze munange bakumadde mabirenga baba tutegeeza nwakubadde abamubagenda babibungeesa tebayinza okuba ba ADF bayinza okuba bano ne bano ne bano nabali naye agogo nago n'amawulire tegannaba kubera akasibwa okusinziira ku kiwandiiko ekitwereddwayo ku mukutu gw'aba Ugandan Wildlife Authority munange balaze nti nno nabo bagenze maso n'okubeera nga bategeeza poliisi ebitongole bino bino ebyabakuumaddembe okugenda maso n'okubeera nga bafuba nnyo okunoonyereza baani abakoze ekintu kino eno ate bafuba okulaba nga babakwata kati bino abalambuzi bano eno babadde bagende eyo ku Queen Elizabeth National Park nga bagenda okulambula era wano eno wakati wa Lake Nyamunuka ne Kabatole kitundu ekyo munnange we babasangiriza ne bagenda maso n'okubanga babakolako obulumbaganyi kampani eyabadde munnange kulembeddwamu okubatwala okulambula ye ya Gorilla and Wildlife Safaris kibinyo kibiddala ezo emmotoka zewalabye yemu gyebayokyezza ezo emmotoka ekika bwe kityo mwattu osogisanga ku bukadde 234 kati ezo sente gutoloza tino nawe jatandikawo kampani erambula ogula omuloka wa milioni 12 ndi busobola nedda emmotoka ya bei nnyo naye nga tutadde wali eri ekyemmotoka obulamu bw'abantu kye kisinga okubeera ekikulu ate ne ku side eno ey'ebyobulambuzi munnange kibeera kikosezza kinene nnyo kubanga Uganda eno gy'olaba ebimu ku bintu byesinze okwesigamako kuliko ebyobulimi kuliko ebyobulambuzi abalambuzi baneno munnange bayingiza omusolo mungi nnyo wano mu gavumenti y'eggwanga erya Uganda abalambuzi baneno bantu bangi nnyo abafunako opportunities oli wasanga eggwanga litebenkevu kimuwaliriza munnange naye ogenda maso n'okubeera nga investinga mu sente kati ekikolwa ng'ekyo kibeera kiguddewo kiba kibi nnyo nnyini ddala kale nange kanyongera okutegeeza bannange omanyi eggwanga buli bwe libeera n'obutebenkevu wesanganga oluusi abakuumaddembe beesuliddeyo ogwa naggamba insidensi eno yaguddewo kone ku ggwanga erya Isirayiri kubanga Isirayiri lirina ekitongole ekya Mossad wano ekimanyikiddwa nti ekibadde kyasinze okubanga kikola obukessi naye abahamas baliise kulitalaba basobola okubeera nga besogga muno ne batta abantu abasoba mu 10,000 kitegeeza bo bali contented kiteri muntu ayinza bakolako obulumbaganyi nga tebamanyi kati olaba eyo babalumbagana nze nsuubira ne security yali badde yeeyongera nnyo mu bitundu ebimu osobola okusanga kati ng'ekitundu ekyamabira Mabira Forest eyo mwegiraba oyitamu boat n'ogwuka paka eri gy'olaga naye nga tewaliwo kabonero kakulaga nti nno waliwo security n'emu nga n'oba ofuniddemu obuzibu ate waliwo poliisi eri eri wakati era eri eri wakati mu Mabira eyo gye mutera oyitawo ng'etaddewo ebiddo naye ekibira jjukira kiwanvu ja kwesanga obuzibu obufunire eno kiyinza okubeera ennyo ekizibu okumanya patrol erawunawo etera kulawuna eyo kiro 5:00 ate bayitamu nga bali mu kunyuka ekibeya bulungi nnyo so kati ebifo ebimu bannange mufube okulanga mubyongeza obukuumi ekiwulira omuntu najja n'akola obulumbaganyi n'afuna n'obudde obwokyemmotoka n'ebirala
So, ekyo tuwongeremu ku bukuumi bannange, ebyo nzisigaza.